agafo butuka mchibuga Paris, echibuga echabu Faransa, omuwala Nalulungi, nzalwa ya Rwanda, na hii ya kulireri, mwenye Rwanda, na hii ya kulira mba Faransa, ya kulira mba Faransa, ngabu wawulira Afrika American, kakati ono Rwanda, Fransi. Kwe gamba, mwala mwenye Rwanda, na hii nga bazade bebalu, iloketinga nebagenda mba Faransa, yaliko Nalulungi we gwanga lya bu Faransa, mwaka gwanko mibiri ayitibwa Sonia Rolland. Sonia Rolland miaka na mugumu wetu ogerira kati yafuka Nalulungi nga wa miaka 19 kakati irisajja elimu kuliasi ngo kufuga amawanga gabo gabo ga Africa wano njogera kulisajja irigenzi li Omar Bongo mori jukira li Bongo. Bwetogera kwa Omar Bongo yafugira egwange lya Gabon wakati wa 1967 na umura oba nafa yafira mbukulembeze mujukira stroke ya mukuba nabera ona utalira mbukulembeze nyinga tabuta. Nanga Afrika Omar Bongo yafa mwaka gwa 2009 inga afugide egwanga lya Gabon egwanga agamu ku mawanga lya egwanga lyo kutane lisinga okufuna okufulumya mafuta mu Afrika kakati Omar Bongo ndoza akawala kano ati omanyi na bobo ugera ba Faransa be baba fuga era abasajja bano ebizimbe bingi babera nnyo mu Paris bachakalireyo Paris omanyi kibuga kya bachakaze nnyo ati Omar Bongo we yagenda mu Faransa naraba akawala kana akato njogera ku Sonia Rolland nzala ya Rwanda nenga kaliko kana Nalulungi kekwanga eri abu Faransa mu mwaka gwa 2000 kakati takaza kasi sebi gambo bugambo bwomerevu lisajalizei ne kalidiri. Asajja ba Afrika erika kasi ko ebigambo mpola kukakananga tirika yemu apartment ya mitwalo ja dola 75 apartment okawe ya yechirabu n'obugambo obusendekerevu ngabo omanyi kisajja kikulu abasajja abakulu ababaze abasiika obwana obuto obugambo gambo kakati okwongera okuwerekeza ku bugambo bwe n'akagulira apartment ya mitwalo ja dola 75. Kakati oba abamu wano mu Uganda twewaana na bizimbe bya dola mutwalo gumu twogera ku milioni dola yabadde ya paruse eri 13.8 kakati oyinayo ekizimbe kyawo kirina kya milioni 3.8 naye nga naawe ozimba ku kyalo kakati ono gwe twogera ko Sonia Rolland Omar Bongo yali president wa Gabon 1997 mpaka 2009 yamugulira apartment ekizimbe mu Paris mu kibuga Paris ekya Bufaransa cha mitwalo 75 ya dola okunga kuoteka n'ebirabo labo ebirala motokeze bei ebyambalo ebye bei buli kintu kyonna nga kya bei kakati Omar Bongo we yafa Sonia Rolland Nalulungi wa Bufaransa mwaka gwa 2000 kote n'emuyita n'egamba efujjo lye mukoze lye mwakola ekimala kimala abasajja bali eri ate ebiseera ebyo Bongo we yafugira kubanga kati Gabon erina abantu miliyoni nga 2 n'ekigwamu nga n'ekitundu katugambe kati enduza n'ekitundu ba miliyoni 2 n'ekitundu ba miliyoni 2 n'emitwalo nga nabwe ekitu ne miliyoni 2 luli Omar Bongo bwe yafugira nga tebali nga mukakadde kamu n'emitwalo 8 nkaga bwe wajawo na yenga obalaba egwanga damba nga lirina akakadde kamu akabantu na yenga bahavu ngabafu na yenga deri sajeri zei edigenze kazu kurukaliyo likatokose ebigambo likagulide apartment likagulide ebyo ebyambale ebye bay ebintu ebye bay kakati bwe yamala okufa ne bagamba jangu wano kiba kya butali bwenkanya
abantu ba Gaboni okubanga beyaguza nzijo wengoli wanunga Nalulungi yandibadde ekyokulabirako oli mukukuta oli mukuchakara nalize iri presidenti kakati jango Mukooti ambulizo mulungi olunakuwe gulukoti ya Bufaransa ya gambye ti kakati gwoine misango gy'okuwoza era emisango egyo gy'okuba nti mwazanyira ku sente y'omuwoomusolo mu Gaboni ne mujja ne mukyakala n'erize eyiriri eryaliri pulezidenti gikusemu vi ekisookera ddala apartment gye yaggulira tugenda kubanga tugikujjako n'ebintu byonna ebirala ate naawe ogenda kubanga owere nemba n'emisango egy'enjawulo ambuliza omulungi Sonia Rolland si eka ye yavunaaniddwa n'abatabani mwenda omanyo maalu bongo abakulembeza ba Afrika nga bova manyi sente bazukozesa ne bamansa abaana kakati abaana be abalala mwenda nabo bavunaaniddwa okwekobaana ne bakozesa ebifo bye balimu nga abaana anti babaita ba first children mo first children first sons kati banobo naba first sons abegwanga lya Gabon baba vunanyi okubanga abe kubana ne bagenda mu kitafu kye gwanga lya Gabon ampuliriza ne bajjamu obukadde bwa dola 9 ne bananga Africa buli woyogera ku bigambo bino uliranga oyagala nakayimba kano ke kabakazanya boka obukadde bwa dola 9 abaana ba Omar Bongo Odimba yafa 2009 abaana bwe 9 badira obukadde 9 obwa dola ne babujja mu gwanga lya Gaboni ngensi yabwe yeta kuza nzijju we yeta kuza rujju abantu tebalina malwaliro amasomero mafu nebira ne wankubadde kati erimu upper middle etusinga ekyamazima etusinga erimu upper middle income middle income status upper waguru erie netero genda mawanga agakuze kale yadde yadde kone ye chandibadde kubanga abantu milioni 2 nga lwaki simu egwanga lisinga obugagga mu Africa muyina amafuta muyina ebyobulambuzi biyina ebibira ebibira kakati babagambye nti nammwe mujje muvunaanwe mwazi kwatanga ne mujje eno ne mugula emmotoka ez'ebbeeyi ne mugula amayumba ag'ebbeeyi ne mugula ebyomuwendo eby'ebbeeyi kakati muyina okuvunaanibwa ambuliza omulungi olita bwe gato gali na yenga omuwala Sonia Rolland akati abavubuka bano omwenda wamune akati ono mama wabwe obakati ani kubanga miaka bini bisajja bikulu ebimu kubanga kakati aliko president ali bongo mutabani woli naye wa miaka nkaga mwesatu kati ono Sonia mwana wa miaka na mugumu kati oba mama wabwe oba kizibwe wabwe oba ani naye kale bonna babavunanye oli apartment n'obugagga bonna babola bikanga bujja ekibonerezo tebanna bannyo kubikira naye nga emisango gya musemu v apartment eyo gye bamugulira ku sente z'omuwe musolo miliyoni mitwalo 75 n'obugagga ebirala ebimu babiwamba wamba dda ebimu byebigenda okuba nga bimugibwako kati oba anaasibwa n'ebirala ebyo tubirindiridde naye nga ge mawulire agavamu gwanga eria Gabon sako ne gwanga eria Bufaransa Omar Bongo Odimba miaka yafugire miaka namwe ebiri omukuba kulembeze abasinga okufuga bwe yafira actually yali president yakasinga okufuga obunene mu gwanga okwa kusema zinga wa Africa ya fabiri mwenda kakati tujja kwongera okubanga tubigoberera mpola mpola kakati Rwanda evuddeyo neegamba Congo efujjo lyoli mutukolako tetugenda kutunula butunuzi tugenda kwanukula singo damu nokwata jukira Rwanda yali yakwata abajasi ba Congo Congo yali yakwata abajasi ba Rwanda yonge gamba mbu yabasanga basalimbira munda mu Congo nga tebaweereddwa lukusa bava e Rwanda ne basala ensalo mbu ne bayingire ewo e Congo kati ne bakwata era n'okutuuka kati tena babata unakulugulu yabadde ino bata naye amawulire senabaggalabanga yabata kati Rwanda yagambye Congo
otusosonkereza ebyaso obikuba n'obiyingiza e Rwanda negamba tetugenda kusirika busirisi koddamu kukikola kino bwe kuba kufaafaagana nammwe mpaka kinshasha tugenda kufaafaagana nammwe kakati bano baseruganda bali mu kago gumu East Africa nam amawanga musanvu eri akatwega take erisembye yo lye lye Congo kakati abooluganda batandise okugulana ambulizo mulungi Antony Blinken minister wa ensonga z'ebweru ow'eggwanga erya America avuddeyo n'agamba nti bannange mutabagane nga muludde nga mugugulana okuva erika mu mirembe gya Mubutu mugugulana chenda mwena okutuuka kati mugugulana kabira bwaze mugugulana nekisekedi nasaba balirwana Uganda Kenya n'abalala baveyo babenga benyigira mu kutabaganya abo Uganda bana ababiri kakati ate simanyi tebigwa bwe bityo bagugulaneri mugenda okulaba na feno batuiringiza mumpola mpola na ye kale Rwanda yo yagambye Congo binoneda sibwa okubanti tuliba Seruganda kakati nebo ono yongero tusese chokane gwe bagamba naye agamba bono yingira no weyingize Congo nga tetukuwadde rukusa tujja kukuba obo yagalo batuyagala kati aba Uganda ababiri bali mukugugulana Gema huli la gali mbukaru Afrika mpola Ebi ntu webicho webiri njagalo kubuza ko manjina ze Rita Mchisenyi webali nyo webali zedala Meseji yu njirapa ugama ntu kweri watuni nzeda Ebi ntu yona manjinti bitambuli la gala hulu unji nyo Webali nyo webali zedala Gami wana mkuru webali kwele zanze Amos Ekanange Kamuli Busoga Gami inti kuhuli Rede karedio mwe karimu katezi webali nyo webali zedala Ataba bibaku ingiride sorry bambi sorry Amosi Neka stesi mubaji ukulikede webali nyo kubanga uliriza Uganda ange Asaf webali nyo webali dedala head teacher wa Little Angels webali nyo webali dedala ebintu byonna manyenti bikutambulira dedala bulungi kwagaliza bulungi byerere mpola bwetu kyo tujja kubanga tutambulira dedala tugendewa leero tugendewa katugende mu ddwaniro tulabe mwana mulenzi Vladimir Putin byazemu President Vladimir Putin President w'eggwanga lya Russia mpulizo mulungi yajja ya kusini mu myaka gya kyende yonga jigwako yasoka kubeeranga amyoka saba minister oluvannyuma yafuka saba minister omujuvu era musajja mukuru Boris Yeltsin yali president w'eggwanga lya Russia bwe yalinga ayebye amanyi gamuwedde ebirwadde bimara embirizi kakati namuteekawo nga saba minister omujuvu oluvannyuma lw'okubeeranga yaddukanye emirimu gye nebyo obugagga biri byonna ebyali ebya Soviet Union mwana mulenzi Vladimir Putin yali alondeddwa agamba nti ali ku ddala lya Lieutenant Colonel mu magye ag'eggwanga erya Russia Lieutenant Colonel abamba mubayita ba Lieutenant Colonel kwatu kweyawumulira emirimu gye Lieutenant Colonel Vladimir Putin myaka 9 yazalibwa musanvu omwezi ogw'ekkumi 1959 agenda kuweza emyaka 7 mu October w'omwaka guno na yenga Lieutenant Colonel gwe nkugamba nti yafuka president w'eggwanga lya Russia na kuzomwezi zaali 31 December 1999 oluvannyuma lwa mwana mulenzi oba musajja mukulu gwe nkugambyeko Boris Yeltsin okuwumula yalekulira n'agamba sikyasobola kubeera president ebirwadde bimbala embirizi kati nga semateeka wa Russia agamba nti president senga alekulira saba minister yafukirawo president
ngati Vladimir Putin olwokuba omusajja ono yali amaze omulaba nti ono tajja kundi amulukwe obugagga mbumuwadde estate zange aziddukanyiza bulungi ebintu ebyali ebya Soviet Union ebyeggwanga lya Fabitu naye yenyini aina kakeka kyekunganyiriza na wange nabo atabukumye bulungi yamufuula saba minisita mpulirizo mulungi nakozesa omukisa ogwo kubanga saba minisita nga bamaze okola endagaano ey'ekyama tontabaalanga nga nange bwe nkuwadde omukisa n'olya tontabaalanga nga nkuwadde obuyinza mpulirizo mulungi bwatyo omwana mulenzi oba musajja mukulu Boris Yeltsin bwe yatobu yinze na kuzo mwezi nga 3 mulumu December 1999 bwato Vladimir Putin kwa yale amazo kufula 7 minister omujuvu bwato nakwata ekintu okumalira ddala emyezi 5 okulonda kwa bonene kutegekebwa ere na kuzo mwezi zali musanvu omwaka gwa 12 Vladimir Putin Lieutenant Colonel former KGB KGB agent KGB kitongole kyali kiketerebwa eruwe gwanga mu biseera biri bya Soviet Union bwato nakwata obuyinza mu mwezi gwa May nakuzo mwezi ali musanvu 12 mpaka nga May 2008 ebisanja bibiri ebisanja bya Russia bya myaka 4 semateko ono mupya gwe bakoze wayabikyusizaamu nebyali bya myaka nja kwongera okulaba bakyusa semateko emabegaawo 2015 bamukyusa ndoza babyongera emyaka 5 kati nebyali bya myaka 4 bwe yamala okwata emyaka 4 mpulirizo omulungi Vladimir Putin nabanga zebali nabanga zebali natekawo okulonda mpulizo omulungi era nafuka saba minister weggwanga eryo kumanga semateka lite mukiriza kubeera nga afuna ekisanja ekyokusatu consecutively naye nafuka saba minister weggwanga eryo wakati munana May 2008 mpaka musanvu March mpaka musanvu May 2012 teka wili sajali riri katili saba minister saba minister aliteka neyenga saba minister yasiga zobwa commander in chief ne wankubadenga president jali waguru ne saba minister lieutenant colonel Vladimir Putin nga yadumira maji kati kiri kifananyi kakati bwana kakati olokuba semateka wa Russia yaliye mukiriza nti oluvanyuma lw'okuwumula ekisanja kimu asobola okudda Vladimir Putin yakomawo ampulirizo omulungi mu kalulu ka 2012 era bwatyo nawangula ekisanja ekipya mpaka kati akyaba kalakata bwe njogerako omwana mulenzi oyo president asinga obugagga mu nsi yonna okusinziira ku katabo ka Forbes akabiri mu abiri mu ebiri biri abiri mu ebiri akatabo ka Forbes kamulisitinze nga president asinga obugagga mu nsi yonna n'obuwumbi bwa dola 12,000 ngambye bwente president Vladimir Putin ye president asinga obugagga mu nsi yonna president w'eggwanga lya Russia eggwanga erisinga obunene mu nsi yonna Russia yensi esinga obunene mu nsi yonna edirirwa Canada kakati president wa ensi esinga obunene mu nsi yonna Russia Vladimir Putin myaka 9 yasinga obugagga okusinza katabo ka Forbes akanku 2022 omwaka guno kamuwadde obuwumbi bwa dola 12,000 alina abaana babiri abamanyiddwa ate baabuwala abaana babiri mabegaawo yayawukana ne mukyalo 2015 2015 myaka mitono nnyo mabega yawukana ne mukyalo nali nsoma nendaba ebigambo bya mukyalo yagamba ate ono njawukanye naye anti abazungu tompa time kati ekya time kyokka kyamwawukanya ne bbaawe mukyalo yagamba ono tampa time
buli kaseera abeera mu bya government era abeera ino n'agenda eri n'agenda eri nze n'embeerawo empewo n'enfuwa munoonya simulabako buli kaseera agenze abaya akadda n'agenda n'ayawukana ampuliza omulungi njogera ku Vladimir Putin abaana babiri ayina omuwala bamwita Maria Putin wamu ne Katrina Putin ye president gwenjogerako lwaki njo mugamba lwaki mukuwaddeko yongera okubanga programa gafa munsi bwetu tubeera twagala tukusomese ebintu obengo obiwulira eggwanga lya Russia yerisinga obunene munsi yonna lyeggwanga erisinga obunene lidirirwa Canada lirina abantu wetwogerera kati okusinzira ku bibale ebivaayo abantu obukadde 1046 n'obugwamu bebantu abawangalira beba Russia abali mu gwanga lya Russia kati ate wewonya China yesingo abantu obungi naye ate si yesingo bunene China ndoza yakusatu yakusatu wao nedirirwa America mu kifo kyokuna kakati yesinga abantu obungi naye lino lirina abaka ampulizo mulungi Russia eina abantu milioni 1046 kale 1048 nozigwamu awo kusinzira ku bibale ebiri current bwetyo Vladimir Putin president kati yavuddeyo olunaku olweggulu oluvannyuma lwa President Joe Biden okugamba nti no agenda kuweereza ebyokulwanyisa biri ebyomutawaana naddala ekyokulwanyisa kiri kye nagambyeko ampulirizo omulungi ekimanyiddwa nga M142 High Mobility Artillery Rocket System nyongeddo kikulagako ku Top TV ku macha ukirabyeko kakati nakugambye nti olunaku lw'eggulu drills oba okwegezaamu okwa nuclear kwatandise ebifaananyi nga we byalabise olunaku lw'eggulu abasajja nga beegezaamu n'emizinga n'ebyuma ebikasuka nuclear era ababaddeko ku Top TV program the opinion sawa biri ku macha mbibalaze aya Putin ebyuma byebyo emizinga n'ajijjayo ampulirizo omulungi nagambye nti ekitundu mwe bali mu bigerezesa kisaawe kirimu ebibirabira kiri eyo